Abantu b'emiti yana w'abantu b'ekiryokya waneeno ng'anze aboga yasobola okufuna akazindaalo kaneeno tusaba ba MP bafe abo bombi basayininge ku bbaluwa eyo egoba bakamishona abali ake ku lw'obulungi ekitundu kyaffe. Nkimanyi wano waliwo baambasada abaliwo waneeno badde basaba message bagitwale fe tuba tuyite n'amaaso abiri onalyo baga tumutunyulidde tumusaba asayiningeko the same time so ne muganda waffe Kibedi onalyo Kibedi naye asayiningeko tuleke tulaye tubalumirwa abantu b'ekitundu kino abantu b'ekitundu kino basafalinga tubonaabona nene banaffe tukuherezaayo bazinga mikono tetukyetaaga kintu ekyo kyemudde mulaba abasajja ng'ayiza kati omusange avuddeyo buli wabeerawo gaapu nvayo nyimirirewo. So mungene mbadde mbasa mukitegereze ekintu ekyo kibenga kitambula. Muganda wange akyogeddeko Bishop. Ndi ona president wa Robert Kyagulanyi ajja kusa ajja kuliwo kubiri. Indeed agenda kujja. Mukulwanyisibwa okwamaanyi ennyo agenda kubeerayo. Naye ekintu tebakikola Bishop, tebakikola gundi wa Faye Kyagulanyi. His Excellency Robert Kyagulanyi. Ola nafa abantu ba bulijjo bakirunyigiriza. Mwanda byebolera waneeno nga sina kyenkoze. So omukubiriza nsanyisa okukulaba. Nari mu kitundu kyo bango bane binonya newo ne se bunayitira we manju. Yes, so mungera kitegeza nti banange tebayiga kyagula president ayagala kifo kya president obuda nanga ayagala katonda enyaka bwe lya MP banyiganya mu ngeri yemu ne tujja kulemerako era tujja genda maaso byenkoledde kintu kino bingi sijja byogera mwe bimanyi zenkola bikola ki birabika era tujja genda maaso.